finally batenga ne mwanyina abasisinkanye Samantha era nga ye batenga agamba nti omusajja omufirika asajjalaata era nga alina omukyala omu balowooza nti mulwadde era bamutwala ne ku ddwaliro ne baba nga bamujjanjaba balabe ki ekimuluma naye omusajja omufirika alina okubeera n'abasajjala abawera era nga oba olina okukigumira nja kugamba nti bate nga kyayogera kituufu nti omusajja asajjalaata ate n'ekirungi nti bate ng'agenze okujja ng'akimanyi bulungi nnyo nti Samantha muganda wa Agi ku maama omu wamu ne taata naye ye okubanga avaayo n'agamba nti nti ekyo ky'okuba nti Samantha oli muganda wa Agi tekigaana kufumba biro bibeerawo naye nze nga nze omuntu nja kugamba nti omusajja asajjalaata naye nga tasajjalaatira mu famire emu kiba kya buswavu kiba kiswaza ate kiba kiweebuula ekitiibwa nja kugamba nti bate nga abyogedde byonna era nga mutuufu mu nsonga ze era ng'agamba nti bw'aba nga Samantha tayagala kufumba kye kiseera akole disizoni abe nga asalawo oba akita oba agenda maaso n'omukwano gwe ne babu wano we nkubuuliza ekibuuzo Samantha agende maaso ne babu mu mukwano gwabwe oba akite ndakugamba nti omukalukalu tajja buseera naye kino babu si kye yandikoze nga yenze badde ngamba okusinziira ku bukulu bwa babu ate ne mwanyinaawe omulungi nti bonna nga bamanyi ebyennono yesu omusajja asajjalaata naye ate kiba kirungi nnyo n'asajjalaatirako emabbali wa famire so si mu famire yennyini ti babu yanditegedde nti omwana omuwala ono muganda wa mwanyi waani wa mukyala we yandibadde akitabuti natateetaate mwanyinaawe omulungi okubanga ate asajjula ensonga oba akola ki akubira sayidi nzenja kugamba nti bate ng'akubidde sayidi kubanga singa yeye nga ye omuntu nga sawa zino yeetadde mu kigere kya Samantha oba nga yeetadde mu bigere bya Agi olowooza ye yandibadde akkiriza bbaawe okubeera nga akompitinga ne muganda oba nange mu bulamu bw'ensi eno okompitingangako n'omuntu omulala naye nga si musaayi gwo butuufu wokeera ku makya n'otegeera nti muganda wo yakwagalira omukyalo oba muganda wo yakwagalira omwami mutuufu oba olabira ddala nga akujoze nnyo okuyitawo naye ate wabeera omuntu omulala oyinza okitwalirawo lightly nti bibeerawo naye wadde nga ojja kuba owaguzaako bate nga bino binana byayogera tabyogera kubanga ye abyogera kubanga si yali mu bigere bya Samantha era nga si yali mu ndowooza za Samantha essaawa zino naye olw'okuba nti abyogera okudifendinga mwannyina ku nsobi ate z'akoze nga ye ensobi zibeerawo era zikolewa bantu naye kino si kye solution eyabadde erina okukola so nga waagambye nti Samantha asalewo nga ye omuntu oba ava mu kintu oba akibeeramu nja kugamba Samantha it's not too late to let go ebiro byona byonna byebakulaga nti omusajja asajjalaata nga tali mu famire yamwe naye okubeera mu famire ng'agenda kubaawukanya agenda kubaleetamu okuyombagana it's better n'oleka omusajja n'agenda abasajja bangi ate nekyatuddeko emabega nti omusajja ono ayitiriza nnyo okulimbanga ye ate nga tukimanye nti naawe ajja kulekawo olunaku olw'enkya afune omulala singa era n'ajja mu famire naawe n'oba otunula otya tubeeko bye tukola nga twekubaamu akafaananyi ate nga tweteeka mu bigere by'omuntu oyo tisinga abadde nze nandibadde nkola ntya nandibadde nkimira nandibadde ntambula nakyo tuleme kukikola nti kubanga nze nnina okudifendinga mwannyinaze oba nnina okubeera mu bufumbo bwange wano wekugambira nti omwana omuwala agisinga abanga yalabye reaction yonayona abadde ekolewa abantu bano ababiri olwoza twabe na suspicion okubeera nga atambulira ku mwami we omukyalo ono obufumbo bwawagala nnyo era abusanyukiramu nnyo naye ate omwami ye alabika atandise munnange okusajjalaata nga mwannyina bwamugambye ate ng'aliko baakaapu ya mwannyina ebyo bimanyi nti omusajja wabeera ku sayidi y'abaganda be nga bonna bamuwagira mukwano oyinza okuba nga togenda kuwangula
abafu okutunda okusinziira ku mwana muwala agengere gye yatunuliddemu mwana mulenzi Herbert ng'ataddewo ensimbi ekyamazima nja kugamba nti age bw'analaba babu yesikangana bwetyo safari ezitagwa ojja kusanga nga ne age akubye ebitaani agenze ewa mwana mulenzi Herbert kubanga Kate nga ye tali ready kufumbirwa Herbert era nga ali mukwano ne mwana muwala ani ne mwana mulenzi Filipo so Agnes wana alemerwa kubanga ayogereza mwana mulenzi mwana muwala Kate yandimalizanga yeye yetwalide Herbert eranga bagenze maso naye nga gawe nkugambye nti mpira guli mikono ja Samantha Samantha yesaliwo ng'omuntu wa jalagaga ngeza akiriza n'ebigambo bya mulamuwe batenga oba agenda n'okulowooza kwenga omuntu alekere omukyala oba alekere muganda we omusajja ebintu ebimu biba bizibu ebyokwerekereza naye ate waliwo ekitu ky'olabanga mbutuufu gwe nga omuntu olina kwerekereza kyenagambye mu vidiyo yange yayise nti waliwo ebintu by'olabanga gwe olina kwerekereza okusobola okulaba nga emirembe gibeera awaka okusinga munaabeera nga musika omugwa abooluganda muli ku musajja omu ekituufu tiuli kabubi kale nja kugamba nti batenga byonna abyogedde naye omupiira guli mikono gya Samantha Samantha yeesalirewo ng'omuntu either agenda ne babu yeyongera maaso ne babu oba alekawo omukwano gwabwe ate tukimu kyakubiri nja kugamba ekintu kino ti Samantha singa agenda mukwano ne babu nga bw'ayagala okubeera mukyala babu yandibanga ne waka ayinza okwesonyiwa okubanga kiba kijja kubanga n'abazadde bagenda kubanga bamukyawa lwa nsonga emu kiba beta n'oleka omusajja okusinga okukyayibwa famire yonna ebirungi tubyagala twagala abatwagala twagala abatuyisa obulungi naye ate kiba kibi okulumya omusaayi gwo ye nga babu talina nsonyi era tajja zibeera nazo ate nga ne mwannyina waali naye ate gwe omwana omuwala ki ky'osalawo nga gw'omuto nkwagala nnyo omulabi wange subscribe nga gwatanaafusabu subscribing ate nawe omukadde omukama akikubalire webale kwangula ba video zange.